kabineti itadewa kachika kachisiro kunonyeza kunene ngana wakati wa minister abiri okuli pasi na muganzo mbeze ebitaka ne aida eliyo sinata minister mbeze wa teknolojia otolwa abantu batanika mwezi ogwo kubiringa biri munya kuti afrikana minister bitaka beti ya mungi bere asinga nyakabundu ka baka parliament ava mu buganda kugira kunsonga ezitaka okubulo tebadde mabiganga bazibyogira mafukule omulino okuwerangira. If a minister can't really control herself when people are speaking, then you'd rather be an L1 chairperson. You need to listen. We are talking sense here. Sobola muleka amateeka agafuga enkiiko agenda ino okugoberera. Wabaawo alina nga omuntu avudde ku mulamwa ali mu bakyusinga omuntu nga right natural justice tetuukiriza muleka. Mo kino nantaba yatukana okusitula minisita mongi na mtu aleka yunga okutawuluza enkana zitaka jeremisa munne na mukazi ogende nga butakula gatali kwa mfofo nga biri musanvu omwezi ogwokubiri. I want to hand over a map showing that we have erased all evidence related to survey on your land. Lwachi kubanga ya gali taka munene na yoku musinga na ye ya sazewo akula mazima. Kubanga katai siti ya kachira kemulemi mkola. Ebiro uzubie mulijo misula mutaka. Alota taka. Na ye ya chogedejo atele ilo ndi mutaka. Mwuru waka. Chensonga zawa ntuleka yungeze taka. Tezigenda kugwa ule nebaka. Ensonga ne tusene mu parliamenti omubaka wakasiroka wonte okupeera ye bategeeza speaker byekadaga mu tulu lwaleero nga namuganza bwe yalabikirawo ku TV nga langira munne nantabwe wa malaya. And moreover, these are women. We expect them to respect themselves. Nampala wa NRM nankabira ategeeza parliamenti ntula nga kabini byetadde wakakiiko ku nsonga z'ababiri bano era nga bakuyitibwa babitebye. Cabinet already took a decision on the matter of discipline or indiscipline. Chikwana wakubirizwa omumyuka wa Prime Minister asooka, Yeno Moses Ali, ne Speaker Kadaga alagidde akakiiko ak'empisa, aka Palamenti kano nyakatabi akalaganga na muganza, avuma Nantaba olw'ekisalira amagezi, abakabinja olwogedde okuyingira abiri bano gye bayinza, okukakanya mampati basobole okukola emirimu, nga tebanenengana. Okusanga Minisita omuntu omukulu ng'ayombagana ne munne ku mpewo. Naita munenti no prostitute talina kuogera bwa deni chikulaga moral conduct. However, parliament is the summer of Uganda. Enwanagana balinga bakazi bajja pasisi na muganza basafaringa from village excitement bambi bakatuuka kakati bwe bagwa mbintu ebyo byosuubira gwe saasira omuntu abadde omuyalo okugwa mu mmere nga teyabimanyira. Of course ere muvulubana maaso yenna kati bambi byakya asuubira okukola byebisinga obungi naye musaasidde. Toyinza kugenda eri ng'owemulaba minisita banno waayi. Buli omu alina oluvimbo lwe lw'abaavimbyemu kati alaba ng'ono oluvimbo alumulyako. Wadde nga Nantaba abaddeyo mu palamenti aganya okubaako kyayogera bannamawulire ye namuganza talabise ku lutulu olwaleero. Obedi Lutale, ne lwekyo nakisibwa kusakidde gule yino, Twabukedde TV.